Uganda as a country has different types of funerals. According to hierarchy, the first is the state funeral. And then the second is the official funeral or burial. Then the third one is special funeral, and that one is normally accorded to like diplomats and any other special person the president may so wish, and then others. We call them others, which go to ordinary up to the ordinary funerals or burials that take place within the country. Now, in the state funeral, the involved with this one covers specifically, if I may quote it verbatim, a state funeral is a public funeral ceremony held to honor people of national significance, including serving and former heads of state, prominent individuals for their outstanding achievement and distinguished service to the country, and any other leader or personality such as traditional, political leader, etc., as the president may decide. For the official funeral, an official funeral is held in honor of a serving or former vice president, speaker, chief justice, deputy speaker, justices of the court of judicature, prime ministers, leaders of opposition in parliament, as well as serving ministers, members of parliament, head of public service, deputy head of public service, permanent secretaries, heads of diplomatic missions abroad, and service chiefs, together with senior military officers. So those are the first two ones, and which are very important. Maybe to go a bit deep is that what happens when they accord somebody a state funeral. When they accord somebody a state funeral, we call them the honors. The honors accorded during the state funeral include special session of parliament to eulogize the deceased, laying of the body in state or public viewing at parliament, designated day of national or days of national mourning for the foreign person, flags on all government buildings flying at half-mast, playing of the national anthems during the ceremonies, full military honors and parades, including like gun salutes, sword bearers and the like, wrapping of the coffin in the national colors, a condolence book at a designated place and at all Uganda diplomatic missions abroad, laying of the wreath, then high-level government representation at the funeral, and then sounding of the last post, which is blowing the bugle, and of course, the state meets all the expenses. While for the ceremony is almost close to the state ceremony, the following are accorded. Or the following are accorded: that a motion in parliament by the leader of government business in honor of the deceased is tabled, flags flying at half-mast for serving and former vice president, speaker, chief justice, and prime minister. Only they are the ones where the flags will fly half-mast. The rest of the people covered by this, the flags don't have to fly half-mast. Then playing of the national anthem and the East African anthem during the ceremonies, wrapping of the coffin in the national flag, a condolence book at a designated place and at all diplomatic missions abroad, laying of the wreath, and appropriate government representation at the funeral. Not high level, but appropriate. So, if we compare what I have read here, it means, and the state handsomely contributes to the official burial, but it does not necessarily cover all costs. But in the state funeral, it covers everything.
the vigil, the official prayers, and the official burial. So that is covered by the state. But in this, they cover a big portion, like 75%. But the institution where this person comes from has to meet about 25%. So when we look at the two, categorically being that General Rokech was a Deputy Inspector General of Police, his is an official burial ceremony or funeral ceremony. And by the tentative program, we have service at his home on Wednesday, official. Then we have official vigil on Wednesday in the evening, and official burial on Friday, starting, I think, from 10 o'clock in the morning. The last sentence of the state funeral is clearly indicated. But since the late General Rokech already has a category he falls in, it is now the discretion of the president to shift him from one category to another. But according to the regulations, according to the law, he's already catered for in the official funeral or burial ceremony. Like we did hear all presidents say Decision to be made by the sister forces, because normally they give out a program and a layout. It is all determined by those who are organizing or coordinating the ceremony. Whether they want to make it 21, whether they are making it 13, the discretion now rests with the top, I would say the high command of UPDF and the top leadership of Uganda Police Force. So a decision will be made to guide the ceremonies committee to see how to do that. But you can be 100% sure that he will have that entitlement given to him as a very senior officer of UPDF, as a senior public servant to the level of Deputy Inspector General of Police. what calls for, we have seen flags or at different police stations flying at half-mast. It is provided for in the official, in either of the two. It is provided that flags fly half-mast. It is here. Flags flying at half-mast for serving. Why they put it in now, not in the general country. The institution where he has been serving have to inform. It is as an information of mourning. Like when you find fire in the compound of a particular house, you don't say, but even if this person has died and is a chief in the village, how comes all other homes are not burning the fire in his respect? Accordingly, it is incumbent that the flags of the institution which he was working in are actually the ones which should fly half-mast. But like since he was from UPDF and is still a general, even UPDF could as well do it as a sign to know that this person was still their person. But the ones where all government institutions are supposed to fly the flags half-mast, it is for the vice presidents, then the speakers. Let me get Paul Rokech. Well, first of all, for a person to move from the lower levels to such a high office of responsibility, it really tells you what he is. His charisma, his astute, his I would say his outstanding character tells it all. And so I think, because when especially in the rank and file system, people keep identifying that unique character in the individuals performing. That's why we rejoin the same day. 10 years down the road, one has moved about 5 steps, another one is still where he started from. And it is all about 3 things: hard work, discipline, and being, I would say, outstanding in performance.
state funeral, official funeral, fe abalala tuziikibwa mu kiti ki? Okusinziira ku mateeka waliwo emitendera giringa esatu ena gye tuziikamu abantu baffe mu Uganda. Waliwo enziika eya gavumenti eri miringo ndowooza giringa esatu nagyo. Esooka bagiyita state funeral nga eggwanga lyeriziika. Eggwanga libanga lyerigenda okuziika baani betwogerako? Twogerako eyali abaddeko omukulembeze w'eggwanga oba omukulembeze w'eggwanga bw'abanga akyaliwo. N'ekirala waliwo omukulembeze w'eggwanga bw'asalawo nti noono naddala bano abakulembeze ab'ebyennono, abakulembeze ab'eddiini, omukulembeze ayinza gamba nti noono naye tugenda kubanga tumuziika nga eggwanga gavumenti yeziika. So sibe ab'enganda be nabo baziika naye ababeera mu maaso abakulembera mu bigenda mu maaso ebeera gavumenti. Bw'oba onaziikibwa nga gavumenti yekulembedde biki ebikolebwa? Nti ekisooka palamenti erina okutuula ekwogereko oba ekungubage, palamenti eba erina okukungubaga. Kyakubiri nti omulambo gw'omugenzi guba gulina okutwalibwa mu palamenti. Ababaka ba palamenti bagulabeko n'abantu aba bulijjo abasobola. Nti ekyokusatu bajja kunoonyayo olunaku olulamba olw'okukungubaga. Bwe babeera mubeeramu ebyeddiini mubeeremu okusoma misa oba bayinamu oba okusaala bwe bityo. Nga ku mukolo ogwo gw'okusabira omugenzi nga kuliko omuntu omukuba obuyinza oba bwa pulezidenti naye obutagenda wansi wa prime minister. N'ekirala ebbendera zaffe z'eggwanga ku bizimbe byonna ne ku embase zaffe ebweru zirina okuba nga ziri wakati w'emiti. Ekyongerako nti omukolo wonna we gubeera baba balina okuyimba oluyimba lw'eggwanga, national anthem. N'okwe ne bongerezako ebitiibwa eby'ekijaasi eby'ekisirikale ng'okukuba bomu, ng'okukumba mu yunifoomu, nga n'abasirikale abambadde yunifoomu be balina okusitula ki? Be balina okusitula omulambo nga bandi naddala ya poliisi erina okuba nga egenderako mu mukolo ogw'okuziika. Ebbendera y'eggwanga baba balina okugibika ku sanduuke oba ku kofini y'omugenzi. N'ekitabo ekyamabugo oba n'okukungubaga kijjako kiwandiikibwa ne kiteekebwawo nga kivudde eri mu gavumenti, kiwandiikiddwa nga kiraga nti kitabo kya gavumenti. Abazze okukungubaga balina okuwandiikamu ne balaga nti gavumenti era etuukiriza omulimu gwayo. N'ekimuli kino bye bateeka ku coffin era nakyo gavumenti ebeerako n'ekimuli ekyayo. N'ekirala nti gavumenti ebeera abajja mu kiti kya gavumenti ab'ebitiibwa eby'amaanyi waggulu balina okuba nti bali ku mukolo gwe guno. Waliwo embuluugi ekubibwa naddala nga banaatera okumalira emikolo egy'okuziika eraga nti era emikolo giringa egikoze eki giweddeyo. Mu ekyo eggwanga lyeritwala obuvunaanyizibwa kukola emikolo gyonna ku ssente z'omusolo, so si family. Kati ne tubeera n'ekita ekyokubiri kye bayita official funerals, nti abo abaziikibwa mu official funerals oba family oba okuziikibwa nakwo kw'ebitiibwa kwa gavumenti ebeeramu ebitundu nga 75 ku 100 nga gavumenti yenyigiddemu yeriwa. Nti eyo eba ekolerwa bw'obanga oli vice president aliko oba yaliko, bw'obanga oli speaker, bw'obeera chief justice n'abamyuka baabwe, bw'obeera omulamuzi owa kooti enkulu, bw'obeera prime minister
oba saba minister, bw'obeera leader of opposition, bw'obeera minister, kobeere member of parliament, bw'obeera head wa public service, bw'obeera ne deputy we, bw'obeera permanent secretary, bw'obeera nti okulira mission, diplomatic mission ebweru, bw'oba nti oli service chief si be baani? Chief of Defence Forces, Inspector General of Police ne Commissioner General of Prisons, ne badepute baabwe, oba ne bw'obeera omusirikale ow'eddaala erya general n'okudda waggulu. Abo be balina okuba nti bafuna kye tuyita official burial. Biki ebikolerwa abo abali ku official burial? Nti ekisooka parliament eba erina okukungubaga, yadde omulambo tegutwalibwa mu parliament, naye parliament ekungubaga mu ngeri y'okuba nti eyogera ku mugenzi n'ebyafaayo by'omugenzi. Kyakubiri nti ebendera bw'aba nti yali vice president oba speaker oba chief justice ne prime minister, abo mu ggwanga lyonna kikirizibwa nti ebendera zirina okuba ziri half mast oba wakatikati. Kati ab'ebitongole ebirala oba abagwa mu biti ebirala, institutions ze bavaamu oba ebitongole bye bavaamu bye birina okuba nti biteeka ebendera wakati ey'eggwanga, kulaga nti bakungubagira omukulu abadde abakulembera. Nti n'ekirala era ku mukolo balina okuyimba ennyimba z'eggwanga, balina okuteeka ebendera ku kofino basanduuke, balina okuteekako ekitabo ekinawandiikibwamu abo bazze okukungubaga. Waliwo bateekawo n'ekimuli ku sanduuke y'omugenzi, ne gavumenti ebeerako agiddeko okuba nti si nti alina okubeera oba president naye ow'eddaala eritegerekeka. Katugambe ne bwebeera district ne basindika RDC, kiba kitegeeza nti gavumenti era agiripresentize mutuufu. Mu by'essente ebitundu nga 75 era gavumenti ebeewaayo eri abategeka olumbe lw'omugenzi, naye ng'ebisigadde institutions gyebiti byebagwamu nabo babongereza okwo ne baba nti omukulu oyo aziikibwa mu bitiibwa nga bwe kisaana. Okusinziira ku mateeka, Lukeeki agwa mu kiti kyakubiri, official burial or funeral, kubanga y'omu ku abo betuyita ba service chiefs oba abakulembera ebitongole ebyenjawulo ebya gavumenti. N'olwekyo agwa mu kiti kyakubiri, n'okuziika kwe era kuli mu mitendera egyo gye mmaze okwogera. Nga bwe nkugambye nti bw'ebeera official funeral, okuggyako vice president, speaker ne prime minister, abalala ebitongole bye bavaamu oba bye babadde bakoleramu birina obuvunaanyizibwa obw'okuba nti ebendera zigendera ku half mast, okulaga nti zikungubaga eri abadde mukama waabwe. Naye bwe kiba nti bali beenokoddeyo bw'eggwanga lyonna kibaka kyetaagibwa nti buli wooli era office ya gavumenti wonna weeri ebendera erina okuba nga eri half mast. Wero kisinziira akakiiko akafuga amagye n'akafuga poliisi bwe baba bakanyiza, kubanga gitandikira ku 13 negikoma ku 21. Kati kisinziira obuwabuzi abakutereeza program obuwabuzi bwe babawadde, kubanga agwa mu biti bibiri, agwa mu kyamagye n'agwa mu kya poliisi, ate nga bonna abadde muntu mukulu. So n'olwekyo kyemanyi ebyo ebitongole ebyumbiri bijja kusalawo ekyetaagisa ne baba nga bamuwa, naye gy'emizinga bagenda gimukubira. Omanyi kutandikira mu ddaala lya wansi n'okola emirimu naddala yaffe egy'obusirikale, n'oba ng'okuze n'odda ku ddaala erya waggulu bwe rityo, n'omukulembeze w'eggwanga n'akwesiga n'agamba nti byokoledde n'amagye osobola bikolera n'ekitongole ekirala nga poliisi. Nze mbadde mukulaba okwange abadde musajja mwesimbu, abadde musajja mukozi, abadde musajja mugezi, ate buli omu yenyumirizamu mu ekyo, nga n'ekyamaanyi okusinga nga musajja alina disipulini, awuliriza bakama be.